Eggiraasi eno gye nkutte erimu amazzi. This glass that I'm holding has water. Ngiregeraageranyizza ddala ne lubereberye essuula esooka olunyiriri olwa 26. And I'm comparing it critically with chapter 1 verse 26 of Genesis. Ono nkakasiza ddala nga ye muntu w'omundu awedde okutonda. And I ascertained properly that this is the finished creation of God, who is man. Era mulimu amazzi ssebo nga gatukula. And there is water pure. Era ne Katonda mutukuvu. And even God is pure. Okusinziira ku Isaaya 5:7 olunyole 15 lwe tutagenda kusoma. According to Isaiah 55:17, which we shall not read. 5:7 olunyole 15. Pardon, Isaiah 57 verse 15. Bayibuli nti oyo Katonda mutukuvu atuula eyo mu batukuvu atuula mu lutaggwaawo mugulumivu. The Bible says that our God is holy and he sits in holiness where there is eternity. Omuntu yakolebwa nga mutukuvu. Man was made when he was Kubanga pure, ne Katonda mutukuvu. because even God is pure. Naye lubereberye 2 But Genesis 2 essula ino ya 7 olunyirwa 7 and verse 7, Bayibuli negamba the Bible says, Katonda n'akwata n'abumba enfuufu y'ensi. and God made and formed the dust of the ground. Wamma ssebo omukulu mukama wange muweereza munnange Joshua Muwanguzi jangu tubuulire. And my dear master, my fellow minister, Joshua Mwangs, please come and we minister together. Genda eri mu kituuti gye mbuulirira oggyeyo omuntu w'okungulu ono yakolebwa mu ttaka. Please get this outer man who was made in the dust. Ono gwakutte ye muntu w'okungulu. This one is holding a glass that is full of dust, which we are comparing to be the outer man. Bw'atuwulira obuwulizi kankuyambeko mu giraasi muno mulimu enfuufu. And to you who is just listening, not to us, let me help you, because one is holding a glass with dust. Ebyawandiikwa bigambye nti Mukama Katonda n'abunda omuntu n'enfuufu y'ensi. The Bible has said that Lord God formed man out of the dust of the ground. Wano tugenda kubuukawo. Here we shall jump and skip Mu a bit. nnyinnyonnyola tugenda kubuukawo. In explanation, we shall skip. Luberebere 2 olunyolo 7 And Genesis 2 verse 7, Bayibuli ega nti omuntu yafuuka mukka gwa bulamu. the Bible says, and man became a living being. Naye maaso eyo gye tutajja kutuuka olwaleero And in front there, where we shall not reach today, omuntu yatuuka n'alya ekibala kye baamugaana. man reached a time and ate of the forbidden fruit. Bayibuli egamba n'afuuka omubiri. And the Bible says, and he became a body, O a flesh. flesh. Okusooka omuntu tebaamukolanga mubiri. Before, man was not created with flesh. Newankubadde nga baamugya mu nfuufu ya nsi. Even though he was formed out of the dust Naye of bwe the baateekamu ground, omuntu w'omunda omuntu yafuuka mukka gwa bulamu. but when the inner man was put into him, the man became a living being. Naye yafuuka bufuusi mubiri. But he just transformed into flesh. Nkutte giraasi eno I'm holding here a glass full of nekikiridde water omuntu w'omunda omutukuvu. that is representing the inner man who is pure. Kyokka bwe bamaze okubumba omuntu w'okungulu And yet when they have formed the outer man out of dust, kati ŋŋenda munnyonnyola ng'ayonoonese. so I am going to explain it to him, to you, when he is already Kye ŋŋenda corrupt. okukola si kigenda kuba kya Adamu What I'm going to do is not the Adamic naye one, kino kye kikyo. but this is yours. Bwe baaleeta omuntu ow'omunda omujja eyo mu ggulu By the time they brought your inner man from ne heaven, bamuleeta jjuuzi awo bamuteeke mu mubiri gwo, recently when they brought him and put him into your body, ekyo kye yafuuka. that is what he became. Amazzi agabadde gatukula The water which was pure, crystal clear, bwe gayingidde mu muntu w'okungulu eyava mu ttaka, when it has entered into the inner man who came out of the dust, bannange mwe abawuliriza obuwuliriza katubannyonnyole amazzi gaddugadde. and to the people just listening, let me explain to you, because the water which was crystal clear has been poured into a glass that has dust. Now the water is dark. Ntemeddwa n'okulowooza And I have even
been tempted to kino think kye kikaabya omwana that this is why a newborn baby cries immediately olugwa ku after nsi birth. n'atema omulanga Immediately he has been born, the baby cries. tetumubuuza kiki ekikaabya naye ateekwa kukaaba We cannot ask the baby why they are crying, but they have to just cry. ate n'abasawo nabo tebamanyi era bw'aba takaabya afazaali bamukuba And the nurses do not know, and if the baby does not cry, at least they beat him up. nandibadde ntandika okubuulira nga nkuga nti wayonooneka I would have started preaching by saying that you're already corrupted. naye ntyo kyogera kubanga ojjagga nti nkulangidde oba nkuvumye But I fear to say it to you because you may think that I'm abusing you. naye samisi dawudi agamba mu ssuula ya 5 mwemu olunyiri lwakumeka But David says in Psalms 51 and olunyiri verse lwakutaano 5, olwo agenda addusoma ono tomuzannyisa we are going to read that verse. zabbuli 5 Psalms chapter 51 olunyiriri olwokutaano and verse 5. lugamba lutya What does it say? laba nze natondebwa mu bubi yeewaana ne mukoonoona mange mwe yanzaalira nze gwe mulaba That behold, the person you see, tondebwa mu bubi I was brought forth in iniquity, era mu kwonoona mmange mwe yanzaalira and in sin my mother conceived me. dawudi awa obujulizi David testifies naye ng'akiikiridde ffenna when he's representing all of us. twazaalibwa mu bubi In iniquity we were born. omuntu w'omunda yaliwo dda The inner man existed naye before, juuzi wano bwe yali ayingira omubiri but recently when he was coming into the flesh, omubiri gwo gwali gwayonooneka the body was already corrupted kubanga gwafuuka omubiri because it became flesh. tetwategeera kiki ekyatabula omuntu abadde living soul ate okufuuka omubiri We do not know what transformed man who was a living being into becoming flesh. naye katufune obujulizi okuva wano mu lubereberye essuula eno ey'omukaaga But let us get the witnesses from Genesis chapter 6, tunaagazira nze ne mmaliriza ne ŋŋenda and we shall widen up this, and then I will wind up, then go. mu lubereberye essuula y'omukaaga olunya olwo olwokusatu In Genesis 6 and verse 3, katusome olwakusatu kubanga bwe naasimba ey'omukaaga ate bijja kutabuka nnyo let us read only verse 3, because if I go to verse 6, it will be another chapter. lubereberye 6:3 mukama n'ayogera nti mukama n'ayogera nti omwoyo gwange teguwakanenga na muntu omwoyo omutukuvu tagenda kuddayo kuwakana na muntu emirembe n'emirembe lwaki mukama onyiize bw'otyo kubanga naye gwe mubiri omuntu afuuse mubiri naye ennaku ze ziriba emyaka 12 eyo sijja kgendayo mbadde njagala kunnyonnyola akagambo nti naye gwe mubiri I wanted to explain, for indeed he is flesh. njagala olowooze katonda omuyinza w'ebintu byonna I want you to think about God Almighty. njagala omulowooze mu bunene bw'obulamba bw'obwagaagavu bw'obugulumivu bwe I want you to imagine him in his almightiness, in his eternity, in his holiness. bw'atuuka okugamba nti kati bwe kituuse How he starts and says omwoyo gwange that at this time my spirit tegenda kuddayo kuwakana na muntu shall not strive with man forever, kubanga omuntu afuuse mubiri for he is indeed flesh. bw'obanga osomye busomi If you just read, kiyinza obutazitowa nnyo it could not carry much weight. naye tulowooze ku katonda omuyinza w'ebintu byonna But let us think about God, who is ng'atuuse almighty, oga nti omwoyo wange tagenda kuwakana na muntu who has reached an extent of saying that my spirit will not strive with man. saagala kugamba nti bano be basatu abaakola omuntu I don't want to tell you that this is the Trinity who created man, kubanga nja kuba ngenze mu mpaka ez'abakoligiani ennyingi because I would have gone into the strife and the contentions of the theologians. naye nkemebwa okulowooza But I am tempted to nti think katonda kitaffe that the God, our bwe Father, baali ne kristo when they were with ne Christ, babeera n'omwoyo omutukuvu together with the Holy ne Spirit, bakola omuntu mu kifaananyi kyabwe and they made man in their own likeness, kubanga bano bonsatule mwoyo because all this Trinity is a spirit.
kati agambye Now he has said omwoyo gwange that my spirit, olw'okubanga omuntu afuuse mubiri because man has become flesh, sigenda kuddayo kuwakana naye I will not strive with him again. n'emyaka gye ginaabanga gyegyo And his years will be 120. obuzito bweyongera And now heaviness increased. n'onsomera olwokutaano olwo When you read for me verse 5, mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumiitiriza okw'ebirowoozo by'omutima gwe nga kubi kwereere bulijjo. then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. ono lubereberye essuula 6. This is Genesis chapter 6. omuntu bamukoze mu lubereberye essuula esooka n'eyokubiri. Man has been formed in chapter 1 and chapter 2 of Genesis. kati mu lubereberye essuula eyokusatu eyokuna eyokutaano okutuuka ku lw'omukaaga nga katonda atabuse. From chapter 3, 4, 5, and reaching chapter 6, God was now berserk. n'alaba obubi bw'omuntu nga bweyongera buli kiseera n'okufumiitiriza kw'ebirowoozo bye nga kubi kwereere. And God was seeing that the iniquity of man was increasing every day, and every intent of his thoughts was continuously singa evil. mbaddewo n'akaagaanya akaweza wiiki nandibadde nsimba nnyo wano. If only I had a time amounting to a week, I would have dwelt here. naye kampalabuke nkusomera olw'omukaaga mbeewo. But at least let me go quickly and read for you verse 6, and I believe. Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. And the Lord God was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. oyo gw'oliraanye oyo That person who is next to you, ŋŋamba nze akubuulira. I'm talking about me who is preaching to you. katonda yatuuka mu pulaani ye n'aga nejjusizza lwaki nakola omuntu. God reached in his plan and he regretted as to why he had created man. twasoma olunyiri mu yokaana 17 olwokusatu We read a verse in John 17 verse 3 nti buno bulamu obutaggwaawo that this is eternal life. okumanya katonda omu ow'amazima. For you to know the only true God. ebiro bwe biridda ne tuyigako ku kutegeera ku katonda. And when the time will come back and I come back and we learn about understanding God, olituuka okutegeera nti omuntu tazannya watuukira okwejjusisa katonda nti nejjusizza lwaki nakola omuntu. you will understand that man is not a joking subject, because he reached a moment whereby God regretted about him why he had been created. sebo nno katonda munene. God is almighty. munene. He is big. nasoma ekyawandiikwa nga kigambwa mbwajjula mu ggulu ate ne ku nsi. I read a scripture that says that he fills up the heavens and the earth. katonda sebajjula mu ggulu ne ku nsi. God fills up the heavens and the earth. n'ensoma olunyiri nga lugamba And I read a verse that says mbu ne bata ogusota that they released the ne serpent, gukkirira mu bunnya obutakomya emyaka 1,000. and it descended into the bottomless pit for Naye 1,000 nga years. ne bagusikambulayo nga tegutuukanga wansi emyaka 1,000 naye nga tegutuukanga wansi. And they pulled it up for after 1,000 years when it had never reached the bottom. kati bw'abajjuza eggulu n'ensi So if God fills up the heavens and the earth, oba sitaani baamuteeka mu musuwa oba baamuteeka mu lwenda simanyi emyaka 1,000 nakkirira. I don't know why Satan was where he was put for 1,000 years into the bottomless pit. bagenda muta emyaka 1,000 They will release him for 1,000 years. kyokka migiggweko nga tatuukanga wansi. And the 1,000 years will be done when he has not reached the tuddeyo bottom. ku kiri tulowooze. So let us go back and imagine ekintu katonda kyayogera nti omuntu nga bw'afuuse omubiri what God says, that since now man has become flesh, nejjusizza lwaki namutonda. I have regretted why I created him. ye obudde bulokole nga buweddeyo mangu. Time is not on our side. kansale amagezi agafunza. Let me devise ways of making it a summary. mu maaso eyo As time comes on, ndikunnyonnyola nti kristo ye yatonda ebintu byonna. I will explain it to you that it is Christ who created everything. kyali kimwetaagisa ayambala omubiri. It necessitated him to put on the flesh. onavunula luzungu bannange.
mumukubireko mu ngalo mukube zino. It necessitated nkawulidde kapya nkaagadde kyali kyagwanira ayambala omubiri. It necessitated him to put on the flesh. Ani ayambala omubiri? Who to put on the flesh? Kristo. Christ. Ayambala omubiri. To put on the flesh. Mbwakyale mu buli kitonde kyonna. That he visits every creation. Bwe yatuukira mu bantu. By the time he reached the human beings. Yatuukira mu mubiri gwe bayita Yesu. He reached them in a body called Jesus. Kyokka ogwo omubiri gwe bayita Yesu ate si mwe yagenderamu mu bitonde byonna. And the body called Jesus is not the one he used to go through other creations. Yakyala mu bitonde byonna. He visited all creations. Gye bamuyitira omuzabbibu, empologoma n'ebirala byonna, eyo topic ekyali mu maaso eyo. That is why they call him a true vine, a lion of Judah, and that topic is still ahead of time. Katwogere ku muntu. Now let us talk about man. Kyali kimwetaagisa It necessitated him ajje anunule abantu to come and redeem human beings okuva mu kikula kino omuntu mwe yayonoonekera. from this nature in which man was corrupted. Omunnanga okuva ku Adamu. And friends, I tell you that from Adam, abantu bajja bazaala paka juzi nange lwe banzadde wano. people come and they have been giving birth until recently when I was given birth to. Nange banzaalira mu kikula kya Adamu. And in the same way, in the same nature, the Adamic nature, I was also So birthed. nga ate nakolebwa mu ngeri ya Katonda. And yet I was created in the image of God. Naye ate ekiseera kyatuuka ate ne mbeera mu kifaananyi kya Adamu bwe yatuuka okuzaala ate abaana yazaala bali mu ngeri ye. And yet when Adam was giving birth, he was giving birth according to his likeness. Genda mu Lubereberye 5 olunyi lwa 3. Go to Genesis chapter 5 and verse 3. Twasomye ng'omuntu yakolebwa mu ngeri ya Katonda. We read that man was created in God's likeness. Kaakati wuuno Adamu kaazaale owulire. Now here Adam is giving birth. Now let's behold 5 olunyi lwa 3. verse 3 of chapter 5. Adamu n'amala emyaka 13 Adamu yawangaala sebe emyaka 13 n'azaala omwana ow'obulenzi mu kifaananyi kye n'azaala omwana mu kifaananyi kye. mu ngeri ye. Nejjukira Katonda yabatondera mu kifaananyi kya Katonda, kati Adamu naye azaala abali mu ngeri ye. And Adam lived 130 years and begot a son in his own likeness after his image. Now, remember, God created Adam in the likeness of God, but Adam is giving birth in his own likeness. Mujjukire nabagambye mu Lubereberye sura esooka olunyi olwa 26. Remember, I told you in Genesis chapter 1 and verse 26, Kaakati ate Adamu bw'atuusa okuzaala, when Adam is now giving birth, ate abaana abazaalira mu ngeri ye. he's giving birth according to the Adamic nature. Oba nsomese, Should I teach? mpaayo okwo ku kiti kyange awo. At least give me my illustration. Ekiti. Bali abakamera baagala nnyo okulaba kiki ekiri eno wansi, kati bw'oba okwata laga bali so si nze. So the audience wants to see what is in this bottle, this glass at the bottom. So show it to Ate them. n'abakamera bajja kuzoominga, kyova olaba bagezi nnyo tebagivaako. Basika bwe bati kwega bagoberera obubaka. So the people who are listening to us, the glass here has dust, but this dust is concentrated at the bottom, so they are stirring up. Kino kyentabula. This one which I'm stirring up, Eyo ye Adamic, oyo ye Adam. that is the nature of Adam. Oyo gwe mubiri. That is the flesh. Ekyo kibagamba. And that is what they say. Leeta tetwonoona biranga ni muddo gw'abaana. Leeta ebbaafu tuteeka omuddo guno gutandise okutonnyako enkuba. Gutonnyako ki Adamu. Kino kyentabula. This one which I am stirring up, Buli muntu akirina. everyone has it. Kasita oba nga wazaalibwa mukazi. As long as you were born of a woman, Kasita oba nga oli mu babiri. as long as you are two in one, Buli muntu akirina. everyone has it. Era abamu bamanyi n'okuwa obujulizi. And even some people can testify. Baga nti ontabula. They tell me, please do not
stir me up. omanyize bwentabuka You know when I am stirred up. ogendera nnyo abantu nga batabuse So please be careful, people who are stirred up. kino kyekitabuka This is what gets stirred up. nejjukira omuntu w'omunda yazze mutukuvu But remember, the inner man came in pure. bw'ayingira mu kino ekitabuka When he enters into this one that can be stirred up, kano ne bwe kaba kaana kaluma ebbeere even if this is a young child, she can bite up the nipple of the mother. newobuuza ani yakasomesa nga ke ka firstborn awaka And you ask and wonder who taught that baby bad behavior, yet it's the firstborn. teweebuuzanga Do not wonder. dawudi yatuwadde obujulizi mu zabbuli 5 mu olunyi lwa 5 David testified unto us in Psalms 51 verse 5 ffe twatonderwa mu bubi that in iniquity we were formed, maffe mwe yatuzaalira and in that's when our mother got us. buli muntu kobe muzungu kobe muyisirayiri watondebwa mu bubi Every living being, whether you are white, whether you are an Israelite, you were formed in buli iniquity. muntu yatondebwa mu bubi Every man was formed out of iniquity. akaana ne bwe kaba ke ka firstborn awaka However much the child is the firstborn at home, akaana ka muliraanwa ne kajja and the neighbor's child comes, kano ne kakwata akambe and this one gets a knife, katema kannaako nga tekalabanga maama waako nga bamutema they can use this knife to cut the friend, yet they have never seen their mother cutting another person. bw'ebanga enjala akaana ekalumye If a child is hungry n'okatabulira kyayi oba obuugi and you are preparing for them tea or porridge, n'oyagala onyweko olabe so si kulwanga okookya and you want to test and see lest you burn the child, okawa ekikopo ne kakisindika eri ne kagwa eri n'okusiita ne you give nga them the keka cup firstborn afterwards, but they reject it, yet it was the firstborn. n'okabuuza ani yakuyigiriza okusiita And you ask them, who taught you such bad ani yagamba nti behavior? bw'onyiiga ebbeere erirume Who told you that when you get angry, you bite the nipple? ani yakusomesa nti akambe eno sayidi gye katema Who taught you that this sharp edge of the knife is what cuts? mu bubi mange mwe yanzaalira In iniquity, my mother begot me. mu kwonoona And in sin, kanga kiri mu nze automatically and it is in me automatically. bwe kituuka leero ku mawanga Now when it becomes, or it comes to tribes, adamu kimanyi okugimuka Ade- okusinziira ku ggwanga lyakyo the Adamic nature can become more fat according to the tribe. kino kyoli This is what you are. ekitulokosa Why we get saved, ye ntuuke yaawo I don't know whether I should even reach that side. twogera ku muntu wa munda We are talking about the inner man. kati tokyasobola mwawula na kino So as for now, you cannot separate the pure water from the dirty water. byatabuse They are already mixed up. kino tekisoboka kuddayo mu ggulu This one cannot go back to heaven. bannange eggulu tukuvu Let me tell you, brethren, heaven is ate pure, oba n'omwoyo mutukuvu and even the Holy Spirit is even pure. the spirit is holy Even the Spirit is holy. bamalayika baayo batukuvu The angels there are holy. enguudo byonna biyitirivu And even the pathways in heaven, they are kati marvelous. kizibu nnyo So it is very difficult, newankubadde tosamira even though you can pray for, tosamira even though you are not a witchcraft, tojja kgenda you will not go back. newankubadde otambula weegendeeza nga ne bumunyeera tobulinnya Even though you move slowly without even killing any insect. bw'ofa tosobola kgenda mu ggulu If you die in such a state, you cannot go to heaven. lwaki Why? twayingira omubiri omubi We entered into a corrupt body. katonda agambye nejjusiza lwaki nakola omuntu And God has said that I regret as to why I bwe made man. yayingira omubiri obubi bwe bweyongera bweyongezi When man entered into the flesh, his iniquity is continuous. kale ezibiriza amaaso gamba nti ayi mukama And now you can close your eyes and say, Dear Lord nzisa Jesus, bujja renew me. neerongooseza Please cleanse me ntukuza nkwegayiridde and sanctify me, I beseech you, mu linnya erya yesu in the name of Jesus. okubuulira abali ku gundi eyo bannange nga muli bazibu To preach unto the virtual church is quite a challenge. naye tujja biiga
But at least we shall learn them. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Kaakati kanfune Kristo, Yesu Kristo. Now, let me get an illustration of Jesus Christ Ayingire kuno kulokoka katwanguye. such that he enters into your life. This is salvation. Kale. Bassebo ne banyama. Friends, ladies and gentlemen, unto you who are viewing us, Tuleese ekidomola kino. we have here a jerrycan. Sumulako Yesu Kristo musumule. And to the people listening just, we have a jerrycan full of clean water, pure water. Oyo naata afo. Kati sooka ofukeko wano bali balengere. Fukako wano wansi. Ejjirikaani eno. This jerrycan, Naye tukke wansi wali tebatugobaawo ku Sunday tuyinza obutadda wano. Kirira eno. Wa kamera gitunuze wansi. and to the people listening to us, we are having a jerrycan that is full of Eggiraasi clean eno water. erimu otuzzi nga tutukula bulungi nnyo. This jerrycan has pure clean water. Nzikiriza nti oyo Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. And I believe that this is Jesus Christ, the living Son of God. Ng'agenda okuyingira mu mutima gw'omuntu, mu bulamu bw'omuntu obwayonooneka. And he is about to enter into the heart of man, into the life of man that was corrupted. Kyetaagisa Yesu Kristo It necessitates Jesus Christ omukkirize ng'omulokozi wo, that you believe him as your Savior, ayingire mu bulamu bwo, that he enters into your life. y'alina obusobozi bwokka okukulongoosa. He is the only one who has the ability to Kale cleanse you. kankitereeze. Now let me put it right. Oyo y'alina obusobozi okuntereeza. He is the one who has the ability to sanctify me, Kubanga emyaka giigino gimpweddeko. because the years have gone by me. Kyokka nnina okuddayo ewa Katonda. And yet I have to go back to God. Nga bwe twasomye mu Buulizi 12:7. As we read Ecclesiastes 12:7, Omwoyo ne guddayo. and the spirit returned, Omuntu w'omunda n'addayo ewa Katonda. and the inner man returned to God. Naye wuuno baamuddugaza. But here he is when he was already corrupted. Kyetaagisa Yesu Kristo And it needs Jesus Christ, omutukuvu who is holy, ayingire mu kyaddugala. such that he enters into what was corrupted. Ky'ogenda okukola kye bayita okulokoka. And what you're going to do is what is called salvation. Juza. Yongerawo. Oyo alokose oluganda. So now this man has gotten saved. Ajja kusika, ajja kukisika, ajja kisika. Ajja kisika. Wuuyo akisika. Ono olwalokose. Now this man is saved. Naye enjawulo terirabiseewo. But there has not been any difference. Tulina abalokole. We have born agains. Yongera, mwongere obulokozi. Mwongere. Pastor, let me first explain to the people on radio. The people who are on radio, we have a glass full of dirty water. Abantu abali ku leediyo tulinawo wano amazzi nga go gannyogoga nga go mabi. Amina. Eggiraasi erimu amazzi amabi. We have a glass that is full of dirty water. Kaakali bwe tuleesa agatukula When we brought clean water ne tugafuka mu mazzi agaddugala. and we poured into the Bannange dirty eggiraasi yo water, tekyuseeko. the glass never changed. Naye ekyo tekigaana kuba nti tolokose. But that one does not take away the fact that you have given your life to Christ. Tulina abalokole Now we have born again nga Christians tebakyukangako. who have never been transformed at Ng'era all. ku muzigo obalina. And you have them at your rentals. Banvaawo mangu nega jawo mulokole anaatera okudda savi anaatera okudda ajja kuvuma akuseseggule. You have to be careful with them and say, please hurry, remove your clothes, because the born again Christian from church will come and abuse you. Bannange yeredde ebisaaniiko mu mulyango gwa mulokole. Friends, who is now sweeping dust in front of the Mlokole's house? Kyava abavuma. That is why he abuses you. Mulokole naye akyavuma. He is a born again but can still abuse. Bayibuli kyevudde egamba. And that is why the Ngenda Bible bawa says, abasumba I am going to give you abagenda pastors okubaliisa okumanya who are going to feed you with knowledge n'okutegeera. and understanding. Twetaagayo abasumba. We need pastors. Twagalayoko ku njiri. We need a certain kind of Ku mulundi gospel. guno nga ya butukuvu. This only time when it
is for holiness, ng'eyogera ku kitaka kino, that is talking about this dirty thing in our eyogera hearts. ku kyadamu kino, And when it's talking about this Adamic nature ekyatuuka ne katonda okwejjusa nejjusiza lwaki nakola omuntu. that caused God to regret us to why he had created man. Bannange mugenda kunzijukizaako essaawa gye mmalirako nnyinza okuba nga ntandise butandisi. Friends, you have to remind me at what time I have to end, because I feel I am just at the Badde introduction. ntandise okubuulira. I had begun to preach. Omulokole wa Sande. A born again who is a Sunday Yagamba goer, twatuuka ku baloko dawuna. unto the local downers. Teyeetaaga kumanya rediyo tagibaako, talina WhatsApp, simanyi taginagone, talina data. Ali awo omulokole omuyombi, omubbi omwenzi, bajja kudda n'embuto kati. They are careless and do not mind to tune in the radio, not even on WhatsApp. And they are thieves, they are adulterers. They will come back when they are pregnant. Era tetubajjaako kya bulokole, balokole ssebo. And you cannot take it away from them that they are saved. Bagenda bali mu kwaya, badda ne mu kwaya. They went in lockdown when they were part of the worship team. They will come back when they are part of the worship Baga bannange team. mukuŋŋaane akabuluga tutwale ettendo. And they will say, please gather, worship team, and let us get praise. Bano be balitwala bano. And these are the ones. Ono tekimugaana ssebo n'okusumba ayinza. This one, you can't prohibit him even from pastoring. Waliwo engeri gye bayinza okugamba nti mwekoleyo omulimu eyo mu seeru, mwekolemu omulimu. You can tell them that in your home cell where you reside from, please make a fellowship. Ono tekimugaana kuba na nnyiriri ng'asobola okusuula ennyiriri. He cannot be, you cannot refuse and prohibit him from having verses. They can even preach. Asobola okubuulira. They can preach. N'akoppera ddala enjiri ya musumba we n'agisinsimula. And they duplicate the gospel, the preaching and the sermon of the pastor, and they give it Naye to you. bw'omulabikira bulungi akwendako. But when you are attractive to him, they can commit adultery Ate with you. bw'obanga omuyisi ayinza okuleeta sente zo n'azisabira n'amaliza ng'azibbye. And he can ask for your capital to be prayed for, and they wind up eating it. Ono bw'omunyiiza ayinza okuvumira mu nnyiriri. If you abuse or if you annoy such a person, they can use verses to abuse Pawulo you. kyava yabalabalabaga basirusiru mmwe. That is why Paul said, you foolish Galatians. Omanya nti ekitaka kyeyongedde kifuukira ne ku kituuti. Then you just know that now this Adamic nature is increasing. It's even on the pulpit. Kristo yakimanyi Christ knows it nti well omuntu ono aba akyetaaga era Kristo. that this person still needs more Wamma Christ. mwongere. And now we are adding more Christ. And to the people hearing, we are adding clean water unto the dirty glass. olunyiri situla mugwe saamu katono ku girasi. Munyonoona wamma situla bwoti. And to the people Situla just hearing, yongera kati eyo semina namba ogwo mwaka that is now a whole seminar, a whole year of being preached Katonda to. n'akuyamba owa kamera n'akulaga ekiri mu bbaafu wano. If God helps you and you see what has poured out of the glass into the Ekyo nno kye basin, bayita okukyuka. that is what they call transformation. Eriyo enjiri ekyusa n'etekyusa. There is a gospel that transforms and a gospel that does not transform. Kati mu Yeremiya 3:15 Now in Jeremiah 3:15, ngenda kubawa abasumba I am going to give you nga pastors babaliisa kumanya. that feed you with knowledge. Oyo gwe weeyagalira obweyagaliza noga nti ancamula And to the pastor whom you just wish for and you say he excites me, ng'akulekera okuyombako, and yet he leaves you with your quarreling, akulekera okuvumaako, and he leaves you with your ng'aga abusing, nti nakikubye nze nakikubye nga kinjasamirako nga kinsinikira ebinankani. that I beat him up, I abused him when he was talking ill about me. Omusumba n'awaana naga kyetaagisa ebimu beetaaga kufuma. And the pastor encourages you that some people just need to be abused. Awo si musumba, ayinza okuba musumba naye nga Katonda si yamukuwa. That could be a pastor, but not your pastor. Mbazzaamu amaanyi ntuweereddwayo abasumba I am encouraging you that we have been given abagenda pastors okutuliisa okumanya n'okutegeera who are going to feed us with knowledge and understanding okusinziira ku mutima gwe. according to God's heart.
taata ayagala kuwa musumba Oh, the Father wants to give you a pastor ng'afaayo nnyo bw'ova mu mubiri guno n'otuuka ewa who katonda. cares so much that when you leave this flesh, you will go back to God. Kigasa ki okulya ensi eno n'ogimalawo naye n'ofiirwa ate obulamu bwo? Of what profit is it if you consume this whole world and use your soul? Siganye osobola okuba ne ssente. I am not refusing, and Kale maybe oyinza you be okuba very osomye. rich, and maybe you are so much Kale ne educated, figa ogirina. and you even have a good figure. Naye ng'ekiri eno wansi kyetaaga muntu kuzibiriza ku liiso. But yet, what is inside you needs someone with a very keen eye. Nga bwe weetegereza What that when you look carefully, eno wansi ono amaze mu bulokozi ayinza okuba nga emyaka aweza mingi. that could be this person, this glass of water we are seeing, is a person who has spent a lot of years in salvation. Naye bw'omuba ewala But when you are afar, oyinza obutalaba nnyo kintu kino eno wansi. you may not see properly the dust that Abali is ku leediyo eno concentrated. wansi egiraasi yaffe erina ekintu kyeteese. And to the people just listening to us, there is some dust that is concentrated at the bottom of the water. Ng'ono okutegeera nti ekintu kikyaliyo omala musemberera. Such that if you want to know that this person still has something inside, you have to be near Nkuba them. ekifaananyi mmwe abampulira obuwulizi. I imagine unto the people just listening to me. Kale mmwe ng'obadde oneegombaga n'ensula ewa bbo ne musoko enze. Even those who say, I wish I could be at that pastor's home. Omusajja abadde omukisa oyo mpulira njagala mbeere naye. That person has really blessed me. I want to be at his place. Bwe nnyimba oluyimba nega njagala kubeerawo oli. Such that every time when I go to worship, Ngamba Mukama njagala kubeerawo. I always tell God I want to be at your feet. Gw'ogamba njagala kubeera ne Boni. And yet for you you're saying I want to be with Bonnie. Maama olimala kunsemberera. You will first come near me. N'omanya nti n'emmere ngikweka. And you even know that I am greedy. Omuntu ayombera n'omunnyo gy'obeera bali oguli extra. A person can quarrel when salt is over as if they can eat extra salt. Omunnyo gulagawo. Where do you consume all the salt? Omunnyo gulazeewa. Where is all the salt that I've Effeesi just put? n'ekyuka. And the face changes. Ono abuuza ebya sabbuuni azifu baali bamuleeteddeko ku kyayi. This person asks why the soap is over as if he has ever used it as escort on tea. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Omuntu yagwa wala. A person fell very, very Omuntu far. yayonooneka nnyo. A person was so much corrupted. Gwe Katonda omunene mu bujjuvu bwe. For God, in all his mightiness, N'atuuka ogamba nejjusizza lwaki nakola omuntu. reaching a moment of saying that I regret as to why I created man. Eyo nno yali ssuula ya mukaaga eya luberebere. That was chapter 6 of Genesis. Kati okuva awo ng'obubi bweyongera simanyi olwaleero oba buli butya. And from there, evil continuously increased up now where we are. I don't know how Kano much. kalango. This is an announcement. Twetaaga Kristo okumweyongeza buli kiseera buli kiseera buli kiseera. We need Christ to have him more and more and more all the time. Twetaaga enjiri. We need the gospel. Nga tesuutasuuta kikula kino. When it does not just excite and praise such a, Tekiwaanawaana. when it does not praise such a Naye nature, ng'ekontana nakyo. but it is contrary to this nature. Bannange nze mmanyi okirina. Friends, I am sure you have that nature. Era olina n'obujulizi. And you even have a testimony Buno obusungu bwa mmange. that this anger, this wrath is for my Obuzibu bwaffe mother. kati lino eggwanga lyaffe nze nkutema. As for me, my tribe, me, I can cut you into pieces. Ffe buno obulokozi awo nze mba nina awo singa nina abaana nga 8. For me, it is just because of salvation, but now I will be having like 8 children. Bano abalenzi benkyusaako obukyusa sinnaba naye bwe nzira ewaffe eyo. I am just changing boyfriends, but I am not yet done. This is just a sample, but at our place, Bano such corrupted Adamic nature, tekimugaana kuba muweereza. you cannot even prohibit them from being Ono ministers. ayiiya ennyimba tomuzanyisa. This person can compose even gospel songs. Ayinza n'okusumba ssebo. They can even be pastors. Ono Yesu gwe yalonda juzi wano n'amugamba nti Peetero. This is the one whom Jesus chose and said, Peter, Kulembera baganda bo. lead and feed your Bwe friends. bagamba okulembera baganda bo. The person who was being told to lead his friends, Yali muvubi. he was a fisherman.
ekitala kino ekisala engege ng'ayita nakyo. And this knife that cuts the fish was always on his side. Baakatambula emyaka 3. They had moved for 3 years Yesu with abapakidde Jesus. full gospel yenna. And Jesus had given them a full gospel. Naye ng'ono bwe kifuukuka akutema okutu. But when something stirs up, Peter can cut off your ear. Bw'omukwatira ku Yesu. When you touch his Jesus, Juzi twaweerezanga n'omuweereza ng'ayimba nti bw'ondobera Yesu nkutema. recently we were ministering with a minister who said that if you deny me my Jesus, I cut you. Ye yanzawula. He is the one who redeemed me. Bw'ondobera Yesu nkutema. When you deny me Jesus, I cut you. Ne bw'obuuza namanga nzaala. Even if you are my mother who begat me. Bw'omubuuza nga tannafa. Bw'ondobera Yesu nkutema. If you deny me Jesus, I cut you. Peetero bw'omukwatira ku Yesu. For Peter, if you touch his Jesus, Waliwo ekifuukuuka mu ye n'akutema. there is something that stirs up within him and he cuts off your Malirize ear. ntya. How can I wind up this gospel? Peetero newankwadde musumba afaanana ku level efaana bwetyo. Even though Peter is a pastor at this kind of level, Yeetaaga Kristo. he needs Christ. Yeetaaga okuteekako enjiri ku mukutu. He needs that you put a gospel on the Ng'olina channel omutwe ogugamba nti alibawo abasumba abali baliisa okumanya n'okutegeera. with a theme that says that he will give you pastors that will feed you with knowledge and Oba understanding. ezo ziba lokodawuni mmeka ezaakabaawo. I don't know how many those local downs will be. Kati awo nze nyanguyiza kubanga obudde bumpweddeko. Now I had to make it quicker because time I don't have. Bassebo ne banya. Friends, Wenjogerera ng'ono atandise okufuna obulamu bwa Kristo. as I talk, when this person is taking on the stature of Christ, Enjawulo erabikidde ddala. there is a big difference. Era ono osobola okumuyita. Abulako katono okuyitibwa omukristaayo. Musumba tunyonyola abali ku radio. Bagambe. Tebamutegedde Bagambe. afuusa atya. Wamma bagambe. Wamma abali sayidi eyo. And to the people just listening to us, Tutidde ekidomola kya Yesu Kristo kitwagendiga amazzi gatukula. we got a pure jerrycan which has pure water which we call Christ. Yongera nnyo mu giraasi. And we kept pouring and pouring into that dirty glass of water. Era tusizzaamu mukono wansi nassa ku mukono nze n'ensitula ku kidomola. And this Christ was up and this glass of water which was dirty was Owakamera alaba down. amazzi agayingira mu giraasi nti matukuvu. Such that the camera person can see the water which is entering into the glass that is pure. Era nga yenjiri wansi w'omutima okufuukuulayo obubi. And it is the gospel that enters deep into your heart to get out of that corrupted nature. Tugenze okumaliriza. And by the time we wound up, Ng'eyali avuma. and to the person who was Eyali abusing, omubi. a person who was Eyali evil, omuzibu. a person who was difficult, Egiraasi etukudde. this glass which was containing Amazzi that gayo gamaze ne water gatukula. now has clean water. Ono gwe bayita omukristaayo. This is now a person you can call a Christian. So si ddiini. It is not just a religion, Naye embala ya Kristo. but the nature of Christ, The Christ nature eri mu ggwe. the nature of Christ in Ye you. kuyisisa omukristaayo. It is this is what as to why they call you Christian. Tosooka genda. Nga singa oddira amazzi gana agali mu kristaayo waffe gatukula nagana agali muno nago gatukula. Such that this water in the Christian and the water in Christ are almost the same. Ebiro bwe biridda. And when time comes back, Ndi kunnyonnyola lwaki tetuli bayesutaayo. I will explain to you as to why we are not Jesusiani, naye nga tuli bakristaayo. but we are Christians. Kyokka ng'ate tukkiriza Yesu. And yet we believe in Ate Jesus, Kristo y'ayingira. and it is Christ who Ekyo enters. ndikikuteera ku leva endala. I will put it to you on another level. Naye olw'okubanga ffenna tufaanagana kino ekitubadde. Now, because all of us are in the same nature which we are talking about, Kankweyo ennyiriri bbiri tusabe. let me give you 2 verses and we shall pray. Luno mu Yeremiya essula eya 31. Here in Jeremiah chapter 31. Yeremiya 31 olunyiriri lwa 18. Jeremiah 31 and verse 18. Lugambye lutya. This is what it says. mazima mpulidde Efulayimu nga yeekaabirako bw'ati nti onkangavudde n'enkangavulwa ng'ennyana
etamanyidde kikoligo nkyusa ggwe nange n'akyusibwa ako bw'obanga okasomoga nkyusa Restore me and I will return. ekitusabya nga tumaze okuwulira The reason as to why we enter into a session of prayer after listening to the sermon, waliwo abatalina nsonga lwaki basaba there are people who have no reason as to why they should naye pray. bw'owulira ku banno nga basaba But when you hear your friends praying, osobola okukola era you can burn up also. owooluganda yagumiika essala ya efulayimu And to another friend who waited for the prayer of Ephraim, yawuliriza essala ya efulayimu he heard the prayer of Ephraim. ng'aga nti mukama onkangavudde And he was saying that, Lord, you have chastened me. nange nenkangavulwa And I have also been chastened. ninga ennyana etemanyidde kikoligo I am like an untrained bull. muloko dawuni wano ng'embeera empisizza bubi Here, during this lockdown, I have been treated badly by the situation. nkyusa Restore me. mukama nkyusa Lord, restore me. maliridde ngenda kukyuka And I have decided that I'm going to change. kukyuka ki Which kind of changing? the adamic character Embala y'obwa Adamu. ekikula kya adamu The Adamic character nature. mu luswayiri eriyo ekigambo ekigamba In the Swahili language, there is a word that says, sisi bini adamu Tife. ffenna abaava mu adamu All of us who came from Adam. ffenna twava mu adamu That all of us came from Adam. weekanga bwekanzinga ekintu kikwambadde ekyo okisikidde okitambuliramu You just find yourself when you are walking to something that you just inherited. tugenda kugamba mukama We are going to tell God, nkyusa restore me. nange nkyusa nange ngenda kukyuka Lord, change me, transform me, and I will be transformed. bw'obanga oteese If you are just calm, owulira ng'eyatereera it is like you are transformed. naye kyetaaga yakutabula bw'ati But there needs to be someone to stir babadde you wano up. batusomesa ku bwetowaze Here they have been teaching us about babadde humility. batusomesa ku kukyuka And they have been teaching about transformation. kano kalango united christian ministry This is an announcement unto the UCC ministries. ekiseera kituuse byonna bye tubadde tuyiga tutandika obigezesa It is time unto us, whatever we have been learning, to put it into kankiddemu trial. ku siropesi Let me revisit it in a slow ababadde motion. beenyumiririza mu njiri y'omulabirizi Unto the people who have been boasting and delighting in the gospel of the omusajja bishop, mwetowaze that this man is really omusajja abuulira humble. okukyuka The man preaches transformation. omusajja abuulira okwagala This bishop preaches bannanga love. omusajja alina emirembe Friends, bishop has love kino and peace. kyekiseera This is the time okulabika ng'obadde mwana we for you to show yourself that you were Kino his kyekiseera. son. It is time otabulwe nga tokyatabuka that you may be stirred up and nothing basebo ne happens. bannyabo ndi mu kutabula girasi mu abampuliriza Friends, now I'm stirring up this clean water in the glass. naye teri kikyatabuka But there is nothing you can see being stirred kati up. ekiseera kituuse tulowooze ekitabula nga si y'ensonga So it is time for us to understand that the stirring moment challenges are not the reason. naye ekitabuka y'ensonga But what is being stirred up is the reason. kino ekitabula kiyinza okuba nga kyo si kyaggulu kiriwo kutabula This one that stirs you up may not be heavenly. mwenna abatuwulira obuwulizi bassebo ne bannyabo Unto the people just listening to us, nkutte ekiti ntabula mu giraasi I am having a staff and I'm stirring up in a glass. ensonga si ya kiti It is not because of this naye stuff that ensonga I'm ya using to giraasi stir up. n'ebitabuka But the reason, the matter is the glass with what can kano be stirred up. kalango I make this as an mwe announcement. abatabukatabuka Unto you who are always stirred up, muyinza okuba ng'eggulu muyinza okugenda muli emukono could be you will go to the heaven or in Mukono Guru. omanyi nze ntabuka bubi You know me, I omanyi don't nze stirred saagala up. ntabula You know I don't want anyone to stir toyinza me up. kunoonya mukama
You cannot seek the Lord. toyinza kusaba kugamba mukama nkyusa You cannot tell God to transform you okugjako nga tufunyiseyo ekiti ekikutabula n'otegeera nti okyaliwo unless we get something to stir you up and you understand that you still live. okugjako ng'olabye ku muwala atuula obubi ng'ate oli singo Until you see a badly dressed and seated girl when you're single. okugjako ng'olabye ku alina sente n'aziteekaawo n'agaana neerabidde gye ziri Not until you see someone forgetting their money in your presence. ebitabula bingi There are many things that stir up, naye buli gwe ekijja kikulyawo but whenever it comes, you are also buli stirred ekijja up. kikutabula And whatever comes, it kati olyawo stirs oli you up. mutabufu owa bujulizi So now you are there, a stirred up testifier. nze ndi mutabufu gwe mulaba That to me, I am a stirred up kati and no mwe almost abaagala mad. okuwasa simanyi kufumbirwa kwakako And to you who want to get married, could be you want to be oli married. akugayi nze ndi mutabufu And the person has told you, me, I get stirred up quickly. ŋŋenda n'oyo kubanga alina olunyindo I am going with that one because they have a good nose. kubanga alina obunnya ku matama oli kitegeerera mu maaso eyo nti obunnya tebufumba Because they have dimples, you will understand that those dimples are not saucepans to cook.